Agala nyo na jemusizi lukubira nga mugubira mkutu kwa Uganda lifestyle. Woyita kunambe zili ya wansi. Oja anjabi wabado wa ausas, pressure, sukari, amanya agali bibuka. Na basa jangusaidi kisingite vita ambula bulunji. Daga ineo lia abo. Atina wabagoliwe kwa nga lija kubira nga likutuka. Kwa ya gala kusara mobili, mgejo, mikono lubuto. Hei, sobulu kubira nga otwe kwata. Nakalia abo nubabiru kwa nga lija kubanga likutu kila kudala bulunji nyum. Oroza Diamond Platinum ze kifo jabadde tebamujeyo. Kati kubayimbi abasinga okulabibwa ennyo ku YouTube mu Africa ono bamujeyo. Jukira Diamond Platinum zone abadde yeerisankuuli ngo omuntu asinga views ku YouTube kosa ne ba subscribers. Bamujeyo. Kale kansoke enkwe listi y'abayimbi 10 abeerisa enkuuli ku mukutu ogwa YouTube. Diamond Platinum zone kati ya zemu cha kubiri nga aina views obumbi bubiri mu obukadde bisatu mu nsanvu kati Bana Boy ya kwata ekisooka. Diamond aina abagoberezi ba subscribers obukadde 8 mu emitwalo 3 mu 8 ku ba subscribers akyasinga. Karate Bana Boy aina views obukumbi bubiri mu emitwalo 5 mu 2. Waliwo au kwata ekifo ekyandibadde ekyokusatu nga simulala wabula ye Wizkid. Wizkid wakawambikamu mwobu kadde 8 mwobu kadde 3. Fale Ipupa ononono wakawambikamu mwobu kadde 6. Davido na kwata akawambikamu mwobu kadde 5. Rema ono wa Calm Down na beranga mwana watu alimukawambikamu mu obukadde 4, then ne CK n'abeera ng'ali mukawambikamu mu obukadde 3. Flavor wakawambikamu mu obukadde 19 oba 19, then ne wabeerawo ne Bapi Square bakawambikamu mu obukadde 14. Kati ate Kino ono wakawambikamu mu emitwalo 10 yakwate kya namba 10 yelisti wetambula. Waliwo agatambula nti Bobi Wine singa nabeera azeeyo ebungereze ekivulu kye yandikiteeka ku Auto Arena. Mbu Royal Regents alaba nfunda. Niwakubadde nga zi kuba abayimbi abasinga okugenda y'abaamaanyi gye bategekamu era ne bagijjuza mutegesi takola loosi naye mbu ye ayagala ekifo ekisingako ate ku kino ne Babi amusapootinga. Kale emu ku bifo ebinokoddwayo kye kya O2 Arena eno wenjukusigiramuko ku kifaananyi omufirika asembyeyo okukolayo ekivulu ne kijjula. Yerema omuyimbi oyo yakola ekivulu najjuza bulungi nnyo yajjira ku ndogoyi ku stage n'abembi abalala abafirika abakakolayo ebivulu kuliko Davido, Bana Boy ne kubeerako Asake ne Wizkid. Kati mbune Bobi Wine ayagala kulumba Auto Arena. Auto Arena eno etuuza abantu emitwalo 2. Etuuza abantu emitwalo 2 eri Indo. Kisawe kiri Indo. Kankulayo ka video nga ekifaanana. Ekisawe ekyo kituuza abantu emitwalo 2. Era nga kyazimbibwa mu 2013 okutuusa 2007. Bagenda maso n'okubeera nga bakiggulawo nga 2004 omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 2007. Eki arena eno esangibwa saidi zaawo Greenwich Peninsula mu London ate nga tebannagituuma Auto Arena bali bagiyita Greenwich Arena. Mu Bungereza ekwata kyakubiri eri wa mabega ga Manchester Arena eno yekwata ekyokubiri.
Nono, botunula boti, biebimu kubisawe, eyo, saidizeyo, jibasingo kubera nga babu kinga. Kati mumbera wetu, omuntu wajja na juza reneyo, abeira chupi. Runo nyaba chijuza, na emu nange, Bobi Wine, yang kusigide kuchifana nyi, kifo cheba gama tino cheyandi ya gado kubera nga ateka mwe chifuruche. Ya akavamu kwange ya Bungereza, ireno, abadde yakomo gene emyaka 10 mabega kati cha je agene bali ba mubaninga olulimba lwe yagenda maso nokubeeranga kuba ngavumirira emisiyaga yagambye agenda kubeera ddayo mu maanyi era n'ekyenjawulo katubirinde nesiga omulushita.